abatuuze b'ennama yombe ekiri mu disitulikiti y'ewakusasiba mativu n'abatwala ekitongole ky'ebibira kya National Forest Authority abeesuliddeyo gwa Naggamba ng'ebibira bisaanyizibwawo nga bingi bitemeddwa abagagga ne basimbamu kalitunsi ekiyinza okuviirako eggwanga lino okufuuka eddungu. Bwe beekobaana n'abagagga ate oboolyawo omugagga n'ajja n'ayingira n'asala ekibira kyonna bamala okukisala ate n'atasimba miti n'atambula n'agenda. Bano basinzidde okwennyamira bati babadde ku mukolo kwe batongolezza enkola y'okusimba emiti gye baatumye Wake Up Namayumba n'ekigendererwa eky'okuzzaawo obutonde obusaanyizibwawo buli lukya. Omukolo guno gukulembeddwa mu mbaka wa Busere ya Mambuka Paul Nsubuga nga baakusimba emiti egireyo mu lunaana nga bayita mu kugabira abantu endoma zaagyo basimbe mu maka gaabwe ne ku mabbali g'enguudo. Tusobola okukola ebintu bibiri, tusobola okukyasa obutonde bw'ensi tusobola okuvaako ebyokulya. So ye kaweefube gwe tuliko olwaleero. Abatuuze basabye abakulembeddemu enkola eno okukyusa mu nkola batandike okusimba emiti egy'ebibala kyagazisa abaana okugisimba n'okugikuuma. Omwana omuti gwalaba nga guliko ebyokulya yagalagaana nga community tennagwagala omwana oyo ajja kugwagala nnyo olw'ensonga akimanyi nti okwo kwawanula ffene, okwo kwajja amapeera. Bw'osanga awakawo ng'omwana akulaba otema omuti ogwa ffene gamba taata togutema nga naye awulira agwagala. Bano bagamba nti obugavu bw'ab'ekitongole kya NFA ye kanabuzaala laviddeko ebiri okusaanyizibwawo ng'ate bafuna ekyojjammira okuva mu bagagga olwo ne babaleka okutema ebibira nga bwe basimba kalitunsi ne paini nga befudde abazaawo obutonde so nga batunulidde kyakufuna nsimbi. Waliwo ekkobaane kino nkyogeranga mbaka paalamenti nti bakama baffe abali ku ntikko abali mbitongole ng'ebyo ate be beekobaana n'abagagga si n'abaavu. Omwavu oyinza obutakusobola kubakonvisinga kubakakasa kujja oboolyawo kukola bulabe ku butonde bwansi. Miti egy'ebibala bwe tuba tunoonya kuzzaawo obutonde bwansi na kufunamu. Abaomi omutwe mu nteekateeka eno eya Wake Up Namayumba bagamba nti essira bayitadde ku miti egivaako ebibala awamu n'eddagala nga gina abantu baakugikuuma olw'emigaso gyagyo. Emiti naye tetwagala muntu gwe tuba muti nga talina feeling yaago mu mutima gwe era tugamba nti bwoba ozze mu layini okufuna omuti ekisookera dda abeera n'enniya nti omuti ogwo ngenda gusimba. Yombaka Nsubuga Paul agamba nti aba NFA ne NEMA bava dda ku mulamwa gw'okutaasa obutonde nga kati bakozesa abagagga n'abakulembeza okubusaanyaawo ng'agamba weetaaga weeteeka ekkakali okusobola okulwanyisa omuze guno. Waliwo ekkobaane kino nkyogeranga mbaka paalamenti nti bakama baffe abali ku ntikko abali mbitongole ng'ebyo ate be beekobaana n'abagagga si n'abaavu. Omwavu oyinza obutakusobola kubakonvisinga kubakakasa kujja oboolyawo kukola bulabe ku butonde bwansi. Yeeyamye nti wakolerwamu n'abatuuze okulaba nga bataasa obutonde kuba lino kkatala lyabwe ng'abakulembeze ery'okutaasa abantu be bakulembera. Guno omulangira gugenda eri NEMA nti NEMA wadde nga tubayambako ffe ng'abakulembeze nga tewali atusasudde tuzze tusimbe emiti ate mwe tulina okuba ate ng'essaawa eno n'olukiiko lulina okuba nga lwadde lukubirizibbwa nga luteekeddwamu ne ssente NEMA kuba tuyamba iyo katubagamba nti bajjenje tuli basomese era gavumenti mwe okuteeka ssente mu NEMA mwennyini basomese abantu obulungi obuli mu kusimba emiti obulungi obulabe obuli mu kutema emiti Kizza Peter yakusakidde eggulu lino ku Lwaki NEMA AGA leero.